Etanu, we bali kuwa yungoka ulibisa enda viruamu. Nize Ibrahim Shamil, matela nize Vyachika. Honorable Chagulanyi tulinae mstudio. Kuwa yangu kumbe yangabo itambula wanani wali. Kubija maiso ni Uganda. Mwe bali kuwa yunga mulibisa. Mwena mwena habari uemuli wa msienzira. Okulisa program. Mwena habari kusindika message tida kutisoma. Aenda kubalika mkuba amasimu yewida maisao. Mwe ibilo ozo vye mwene nisonga daimwe. So haba message mchileke tambuli la otu. Mwengire chundu cha ife echo kubili. Eche nda bilo amu. Mwena lebo Chagulanyi. Sebo. Ibanga yomaze mparlamenti. Olienu miliza munti olina kuchoko ze. Ngirao olina kuchikomia. Ila parlamenti ujaga inotia. Parlamenti ndabi ebirungi bingi ndabi nebibi bingi singa mbade jokera zunu nandikami ndabi the good, the bad and the ugly era mu parlamenti jenda manjira ya bantu banji nyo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  bagali nchuka chuka wade bali mu NRM ya bantu banji nyera tebagala nchuka chuka wade tebali mu NRM na ye okusingira dala ndabye nti parliament teina mugaso paka gerimu abantu abo abalumirirwa abantu yafuka transactionary yafuka ya business yafuka ya kutulira mu diru ekyo njagala bana Uganda babirenga bakimanyi tuli waberawo ensonga enkulu ennyo nti kati kuyisa koma ku myaka sente ze baba soloza mezo musolozi wanyisiganye emikono mungeri jyo tusobola kukiriza kuvadanga tubiulira bali bachuse koma ku myaka baba wa milioni 5 bisere bizali sente nyingi nyo ngenguzi you know bebali bali isa marriage and divorce bill sente mpitirivu nyo kati zewe nagendera iyo na chera bana masukange bali baleta age limit bill president Museveni ngaya kwa president for life batwa enguzi ya milioni 2 muenda buli muntu era juzi wanuzo ulabi ne milioni 2 ziba wanga bribe zinaganira abantu banji bazigana ne tulabisa no zirabisa abantu ne bechanga paka one Museveni yenyini mutufu ensonyi bezamu kwata na ina agamba izo sente kibadde mbuchamu ne wankubadde yate bo yadde eri ebbali naba wa milioni 4 genguzi so zikenda be mu parliament okujja konga mwe bannayuganda mweberedde mu mwenga mwe ne mumanya nti omubaka tagenda ku omuntu eyesimbyewo bajja kujja akuwe nusu 15 oba kuwa omunnyo oba sabuni omulonde engolo za tebikwatako agende akusadirewo embeera egenda okubonyabonya gwe n'abaana bo n'abazzukulu. Parliament tubeera mu kwewola bwewozi sente kakati twayisiza looni eno twayisiza looni eri kwegamba. Muze mubiraba maulire. Kibye mulaba ko maulire katono nyonyonyonyonyo. Bye bakiriza liteo maulire. Bye bitono. Nenga binji bigwereyo munanga. Ye parliament ya mwe era mwe bana Uganda abampuliza kiri eri mwe kati gwe mukisa gwe muina kati. Ebanga dene atena ange gunsinga era netunde abana Uganda nti nange miaka jange jovuka nga ndi mu 20 zange. Nange safanga yo. Ndi Bobi Wine kastazi kubo muziki kwa nginengende jinja wakunda bako milioni 5 wakunda bakeni nembera muswagari yange kasima nyisi yange bwegenda iranga ba embo hapo politician banyini nange kenyini bankoze sa Bobi jaka lugenu kubira abantu wange muziki wabajubise banonde ngasitu nulide onogai aimilina ukuchi nono gani chichakiririzamu nengenda nange nengoze sibo kulobe sabantu wange ngabe bakoze saba artisti bananga balala ngabe bakoze sabantu bonna so olwenso byezo ezigenze maso chovola ba na dedicating obulamu bwange okubuusa abantu era nga saba ne banange abaina influence oina following ku Facebook oina following ku chalo mukatali Google bebo zako tuchikozese okubuusa abantu bafe kubaye baje kusalawo Tupaka bya gamba nga bamubuza nti kati gwe Tupaka byogereyo bogenda kuchusa ochi Tupaka na gamba sola ko kakasa tingenda kuchusa ensi nenso bulu kukakasa tingenda kubusa obongo bw'abantu lazima aba bantu bajja kuchusa ensi
Febi no bitwogera tugoberera abachali ngaba Marcus Garvey. Marcus Garvey yaberawo emyaka 10 ejise. Malcolm X yaberawo yafa emyaka kati kumpi nkaga ejise. Abasajja aba abantu soka ba professor Nabodere babirawo da ne babiyogerako bino kati naffe tubuka na ichi twagala fitwagala tubuse banji banji kuba katonda twade platform oyimbe nyimba abantu banji ne bakuliriza ogera ku radio abantu banji ne bakuliriza twagala bino tubikole mangu mangu abantu babuke kuba bali abalala yali promise ka fulfillment twagala bino bitugirako tubirabe kunga tuchali balamu bino tetubiyogerera abana baffe tetubiyogera ku abana oba ku abazu kutuyogera naffe ku lwaffe njagala mere mbi muganda wange swaba nga neyagalira mu nsi gye twali mu kubanga bamandera babyogerako era ne babirabako mu lifetime yabwe. So parliament gyobadombuziza njirabi naye nkoze kyenkoze ng'omuntu njja kwebaza ne bannange betukoze nabo tumanyi nti lazima kati nze ng'omuntu eyinza okubanga contribution yange for now kwekulaga bannange bonabona nti kisoboka nze nali just artist gitu gamba wali mentally sterile nga pigwa kwatako naye over time nga artist ne nsobola okuwa confidence kuchigamba ba artist chebogera atesi nzenze kanzeka sawa zino njagala nkubulire wabali ba artist wali omanyiswe ngere comedian but very intelligent man abasajja nga bakasolo comedian very intelligent man ba Redi Chani weyo bugiri ba inspector ba Melton Rasi bogentwa njagala abantu mutwala obudde mu following message ya Swenge mu following message ya Redi Chani muimbi wawano mu following message yoyo mwana rapa akavuka katono we kati naye amagezi gakalingo bagachi mu ba following mu following nyo Melton Rasi ne byayogerako mu following nyo abadongole mu following nyo samugulusi ne byayogerako ba disco dancer ba Blood Moon ba General Lufenya ba Nizo mu ba following kubanga fiba artist bitogerako malaika wa Katonda tubeerako edda nga ba artist chobola bachakole wa kigenderere batujeme kitibwa naye nga ba artist bebayisawo ensonga. Marcus Garvey omu kubasajja bensinga okkiriza mwenye yagamba one civilization is not complete without its art, the highest form of expression of human intelligence. So, ba artist, bakola omulimu gw'amaanyi nyo. Contribution so far, jetukolede gwanga. Naye nga tumanyi nsobola okutuukiriza ebintu ebirala bingi, nadda abantu baba nga batwegaseeko ne tutambulira wamu. Kiki wenumirizizaamu ng'oli kubita mu Parliament ng'omubaka wa Kyaddondo East, ky'okoze ku ky'okoba nti ekyo tikyansala mu House. Ye ni bajeti gye mwabaire mwakabisa n'esomwa ojogera kuki? Bajeti ki gye baasoma oba entuufu kuba n'omanyi nga bwemanyi nti minisita yasoma mu bajeti nfu kati bajeti ki gyoyogera okwogera eyammwe gye mwayisa muganda wange bajeti bamala ogiyisa naye nga mu myezi egitasukka mukaaga sente ezo ziba ziweddewo nga batandise kusaba supplementary yeye nkulembera gyetukulemberwa ombuuziza kye nneenyumirizaamu ng'omubaka wa Parliament. Zinabagama musindike mparlamenti nja bazo ganya. Eramba zo ganyiza. Just na kutonezi ise. President Museveni ya sindika milioni bitano monsambu. Kyaddondo East. Tiziru anjiso wavu. Of course ingaba wadenga akola. Tuina institutions. Zetuino kuitamu. Na hii achiko isanga kubribe inga bandu. Na hii zekinsa nyusa. Kumanga tumunyenyeza. Buliwe tumunyenya. Nga atia gama kulechi. Atagala. Nga kamba. Ani gwengula. Na ita kati mkwano gwechi. Nga ita mkwano gwange. Gwe. Mkwa milioni wezi. Kule uwe kubobi wine. Otaniko mwogerera. Kyaddondo East. Singa kakasa sinze mbade MP wayo tiyandi ze babra ibinga. So fetunye nyomuti omulimu gwange kwa kunye nyomuti emiembe jigwe. Era mwabana abali eyo. Nabagamba kone katimbaga manti. Tugenda kola the biggest anti-Museveni campaign. Tugenda kola campaign echa sinzo obunene. Iwakanya Museveni. Ate Museveni yenjini ya gendo jisa sulira. Obamanyi, obatamanyi. Kwa fibuliwe tumuchankala nyanga tuogera mazima. Ngajia kubata inachagamba bantu. Aina bawa sente. Aina option mbili. Baka sukira masasi. Oba sente. Ebi masasi ya laba antiabana tiba mutia. Kuwa tusobola tuta fenano tumarao. Batusi. Baseba Yasini. Baseba Rita. Baseba Dani cheyune. Basabana banji nyo. Na laba tusonga msonzi. Naka katingenda kola antiaba. Yae ngaba anjize.
kanata andika mpula bukuzi na itono na mwa sente na itono nene baicha ba unaba wa sente uwe bakoma uchisegera kuwa abantu bamanyi nchikubulira ne wano muganda wange ntinange kenyini Bobi Wine singa ntandika okwogera ebintu bitakwatagana na bantu njja kwesanga nga teri angoberera so tebangoberera kuba nfanana bulungi nnyo tebangoberera kuba bidoboozi yange ddungi nnyo naye bakkiriziganya n'ebyenjogera kubanga byebituufu kubanga nabo bibakiikirira. Okay, nga tulese ekyokuzoganya mu Parliament waliwo ebigambo ebyogerwa abamu kubali mbibiina byobufuzi ebyenjawulo ne bannabyabufuzi ab'enjawulo abagamba nti Kyagulanyi yeegendereza abantu abamwetolodde abasinga baagala kumwambukirako kumufuula madaala. Okiyinamu obweraliikirivu mu bantu abakuliraanye nti banoonya byabwe bayiseewo byabwe bamale okweyambisa bakuleke. Munnange tosobola kuwakanya muntu yina kyayogera naye nze mbagamba nti abantu mujja balabira ku bikolwa byabwe. Kino si kyange mukitegeera? Yes, omuntu yenna yenna ayimirira n'amazima oba ayimirira n'abantu aboogera amazima aba ayimirirawo bantu beba ansa baabwe zisina muntu yenna gwe mpa ssente era sigamba nti omuntu gwe ntambula naye era tondaba nti wano ndi ne Mercy Walukamba aba tayimiridde ku mazima era abantu be bajja kira mukitegeera? Tondaba ne wano babigirwa ababamululenzi naye baati bali ku mazima era abantu bajja kiraba. So saagala nze onfuule kya bbeeyi nnyo, nze siri kya bbeeyi mugandange muleme okunfuula ow'enjawulo, siri wa njawulo, nze ninga abantu abalala bonna bonna okitegera jasi kuyimirira ku mazima era njagala okubabuulira naawe bw'oyimirira ku mazima abantu bajja kulabanga Bobi Wine. So tuleme kigamba nti onali ne Bobi Wine kubanga ayagala omuyisa, of course tudilinga ne ba politician banji ajo kujja ayagala yekubye nawe ekifaananyi mulaba ndi wa Kyagulanyi n'abalala bakola ebyo tobeera likirira muntu balina bigendererwa byabwe bayinza n'okutuuka okubanga bano abakuvaako abakuddukako mukubulira. Ekyo nkimanyi bulungi nnyo nti nze bantu banji bamfuula business naye nga kikyamu kuba sikyenzikiririzamu kubanga si bwe kirina okubeera okiraba. Abantu bangi nnyo bayimirirawo mbantu tebuli maaso gange. For example muganda wange sisobola kuva Buganda n'ezijja Busoga ne mbagamba nti kati ono mwe muba muyina okumulaba okitegera? Nze yes abantu balina okumanya tutambula wamu era tutambula wamu naye kulasi abantu bwe balina obuyinza obwo kyova olaba njagala nnyo abantu bagulibwewo amaaso balabe ekituufu balabe bwe birina okubeera nti si Bobi Wine yekka ng'omuntu wabula ffe ffenna ffenna. Of course oluvannyuma lwa byonna abantu jja balabira ku bikolwa byabwe bangi nnyo bazze ne beegonza mu kulonda ne batuuka ne balyamu abantu bobi naye ffe tugamba abantu nti mmwe ansa ye mmwe muholding abantu accountable. Omuntu abatasobola kutunda mwoyo gwe kubanga amanyi mmwe mwe mumusitudde era mujja muteeka wansi bwe bukulembeze bwe twagala servant leadership so that omuntu bw'oba olituuse mu office eyo obeera abantu bakusitudde okutuusaayo si Bobi Wine era bonna ova ku mulama gw'abantu abo abantu abo bajja kujjawo ate basukule omulala. Honorable, olina nteekateeka ki eri abavubuka abasinga bazira mirimu abandi bali mu mbeera eteri nambulukufu bulungi n'abandi bali bulungi? Enteekateeka yaffe teri ku bavubuka bokka, enteekateeka yaffe eri bannayuganda bonna naye nsonga nkulu nnyo gy'obuziza kubanga abavubuka ffe tusinga obungi mu Uganda, ffe tusinga okulaakulanya eggwanga, ffe tusinga okukola ate enfuga embi era ffe beesinga okunyigiriza. Nteekateeka ki gye tulina eri eggwanga Uganda okulaakulana? Okusookera ddala tutambula n'ensonga ttaano ezisinga obukulu. Of course manifesto yaffe tujja gifulumya naye manifesto yaffe tetwagala ebeere tu elitist kuba omanyi nti abantu abasinga obungi abatuwuliriza tebawera na bitundu 10 ku 10 abaali basomye manifesto namba ne bagimalayo bo baagala nsonga eziri clear era ffe ekituleeta ekituwagiza abantu kuba ekibintu bisimplifying and tubifola simple. Ensonga zino ettaano ensonga esookera ddala yeya enfuga ey'amateeka n'eddembe ly'obuntu. Amateeka twagala bigabere nga gatuyamba kye kimu
amateka ago getukola tukakola for the peace development and well-being of Ugandans tukakola lweddembe ne enkula akulana mbyensimbi nebirala byabyana so amateka ago tulinoga ago berona kula leo tukufuku amateka tubola bo muntu omu atwesibye ke miaka 35 tubola ba abantu bavwala nyo abibitundu ebirala kubanga sente azikumide wamu eddembe lyobuntu eyo nsonga nkulu nyo uzula ba bakuba abaana migo baba tulugunya ne baba dehumanizing ne balekera ono okwekkiririzaamu ekyo tekina kubeerawo abantu balina okwekkiririzaamu naddala generation yaffe twagala ensonga y'ebyobulamu buli muvubuka ali eyo either oli oyina omukazi w'omuto wamuyina kabebi kamwe oba okola oli muvuzi wa boda zibakuba enkya n'eggulu singa ebyobulamu bitereera nga ne boda ne bweba enkubi ne bwemba ndwadde demu wange ne bwaba agenda kuzaala nga tetukyalina bino nti abantu bafa 19 buli nnaku nga bazaala nga tetukyalina bino nti obwana bwaffe obuli wansi w'emyaka 5 bufa 13 buli nnaku ekyo kiva mu kutereeza byanzijanjaba kutereeza ebyenzijanjaba oba ogondeza abantu obulamu muganda wange kubanga sente ezo batusolooza zitusolooza we ziri ate twakkiriziganya n'amawanga amalala mabuja declaration nti amawanga nga ne Uganda mweri kuba yasaako omukono galina okuteeka ebitundu 15 ku bajeti yabyo buli mwaka kubisa amadwaliro tekinnakolebwa ne mu kiseera kino we korona wajjidde tekikoleddwa lwaki wanga tukulemberwa bubi ensonga endala ebyenjigiriza muganda wange abavubuka bannaffe abasinga ebyenjigiriza tebibayambye omwana asoma n'amala ko senior 6 katamanyadde n'okola omugaati ebyenjigiriza byaffe bicreating aba job seekers si ba job creators naye n'aba baba bafunye obufu by'okusoma abayina zi talent era tebafuna mulimu kikunyonyola lwaki abavubuka abaffe naddala abaana b'obuwala wano entebe buli lunaku enyonyi zifulumya 13-14-15 nga bagenda kukola modern day slavery ekyo twagala kikendeere twagala ebyenjigiriza biterere twagala abeerewo emirimu emirimu egyo muganda wange gigenda kutereera nga tutereezeza era kindeeta ku nsonga eyokuna ensonga z'ettaka ensonga z'ebyomulimu culture tatunuuliddwa bw'oba otunuulidde nga wani Busoga agriculture yandituyimirizaawo muganda wange nga tumu owninga we do not own our agriculture we do not own the economy we do not own what we produce okitegeera fetulinga abalebarazi tekirina kubeera bwe kityo abavubuka be basinga okusafaringa fonda kuba fere baforce naye twagala tubeere nga tubenefitinga mu leba yaffe of course tunuulira nnyo nezi talent talent nkulu nnyo okupromotinga wane Uganda tuyina talanta abantu abasinza okuwanika ensi yaffe talanta basambi ba mpira badusi ba misinde bawuzi bayimbi bazanyi ba bikonde ne ku ssaawa zino talanta tezipromotingiwa lwaki kubanga bannaffe abatufuga oba oliawo bo tebaziwa kitiibwa oba nga bo tebutabeera na talanta kyebava batazaagala zeno bwe nafuuka president eno Uganda egenda kufuuka popula nnyo nakugambye Jamaica yenkananga bw'olaba Busoga naye manyiddwa ensi yonna lwa talanta yaabwe muntu omu Bob Marley n'abalala Bob Marley teyali president wa Jamaica gwe kuba akafaananyi singa Bobi Wine president wa Uganda Uganda saagala ebiringa emanyiddwa lwa butemu lwa bannakyemalira lwa bakazi kuvanga bazaala lwa siriimu waleeta ebifaananyi bya mu Uganda baleeta bwana butayambadde engoye na tekirina kubeera bwe kityo Uganda erina okufuuka nga yaakabi Uganda eddewo ebyo byonna byonna benefits z'abavubuka kuba Uganda y'abavubuka muganda wange tuli ebitundu 85 ku buli 10 ate bwe tutereeza embeera z'abavubuka mwezo line zonna tugenda kuba tutereezeza ensonga za Uganda ensonga z'abavubuka kuba omuvubuka leero oli muvubuka mu myaka 35 nze gwe naawe oyinza okubanga tukyali muvubuka so tukubadde abavubuka ffe tuli ku front line eyokubisa mu nkola naye tulina bikola ku lwabo bonnabona abaana abato tebannavubuka bakadde baffe abakulu babadde bavubuka juzi naye kati bakadde so tulina program nga y'abannayuganda bonna bonna
And finally, twagala okugatta ogenda maaso manyi nti embeera yaffe n'ennaku yaffe n'ebitunyiga byatugatta dda ng'abavubuka ba Uganda. Neera twagala tubeere deliberate mu kuuniting ensi yaffe. Ffe ng'abavubuka tetulinaamu ezo nsonga za busoso z'emadiini, mawanga n'ebirala ebifaanana bwebityo. Naye ate twagala tugifuula ensonga ng'ebitugatta weebiri okugeza. Edda munnanga abaana baavanga mu mawanga mu region ez'enjawulo. Nga bakrossing ogenda okusoma bagenze Komboni College kati wano mu Busoga. Nze ekirooto kyange kyali kyakusomerako Namasagali. Naye Namasagali bakisanyawo. Walingawo Buzikira College. Butiki. Waabinangawo Busoga College mwiri. Aga amasomero mu memory yange nga gaakabi nnyonnyonnyonnyo egakyaliwo kati ndaba ku mawulire abaana wano basomera miti nekinuma nnyonnyonnyo naye nga kyali kigenderere muganda wange abawala be Busoga wano abaavanga ewanyange gw'omanyi nga bwe twabegombanga naye kati wanyange girls eriludawo ebintu ebifaanana bwebityo bitwagala okutereeza byonna byaffectinga abavubuka abaana abato batineja abafuna embuto nga babebi bonna bonna abavubuka ezo nsonga z'abavubuka okitegeera muganda wange abavubi abatibwa ku abavubi abatibwa ku nnyanja abakubibwa abatulugunyizibwa abo bonna abavubuka muganda wange abafuna emisaala egitabasaanidde ate nga n'olumu girwawo okujja baba bavubuka okitegeera bano bakalangu abagoba ku mataka babeera bavubuka nga ne taatawo wamuziiga nnyuwaze muziika mmanju wali naye n'ogoba ku ttaka lya mukaddewo abavubuka beba facing ebyo ebintu byonna byonna so buli nsonga yaffe nsonga y'abavubuka tosobola kutwawula n'abavubuka kuba ffe tuli bavubuka okay kankwize ku mbeera ya Busoga ekyo kibaire kyabavubuka ndikwenda twenuke buti ku Busoga mumuteekateeka dodolina eri Busoga aye nga tukaali kujja ku ki ky'olowooleza Busoga bwe yali faanaine naki ky'otegekeire Busoga singa onaaba oyidi muntebe gyoli kuyaanira ey'obwa pulezidenti waliwo ebintu ebiri ku social media mba itenda ino okuba nakyembyogeraku lulinga lutalo bakoba nti mu tiimu yo ndi kwizayo ku kiri kyetwasooseeku wala enuma bakoba nti mu tiimu yo mulimu okusosola Abasoga n'okubavumirira ng'okusinga bali kukootinga mbaka mwino honorable Lutamaguzi ekyo niko nkye ndikwenda otwinunuleku nti Abasoga ewayi mu people power timutubonawo baba nenda kusooka okutegeeza nti nze bandetangobi bandetangobi ti lwakuba nazaalibwa Busoga lwakuba nenda ino Busoga aye ndidi nti Busoga yena enenda ino okitegeera teginawera myaka yadde bibiri nga tuli bamu ffe bamu tuli ba Luganda people power yatandikira wano Busoga jukira twagironchingira bugiri okitegeede muganda wange banaffe some of the biggest leaders the most important leaders in people power basada Basoga na bakazi Basoga akulembera electoral committee yaffe mukyala Musoga yemase walukamba muganda wange atero ya wange Asumani basalirwa musada Musoga nenda nokuba obubaka bwa producer wange Pademani musada Musoga ono bamululenzi musada Musoga pastor muwanguzi musada Musoga bigirwa musada Musoga waisa mufumbiro musada Musoga uchidi baba nabalala banji ino so munange togezaako tufosingako tribalism kubanga tulina pain yemu manyi bulungi nnyo ndi Museveni akozesa divide and rule era abantu bangi nnyo basasula sente okuleta narrative eyo kuba tewali kiyinza twawula okitegeera kye ŋŋamba okujjako nga bataddewo ebibagezaako twawula yawula naye nakugambye ennaku yaffe etugatta of course manyi nnyo nti waliwo bannaffe abatamanyi kakodyo ka Museveni era bagwa mu katega ako teboogerera nze kyagulanyi sentamu Bobi Wine ngobi nze nkugamba bino so njagala okutwala omukisa guno okutegeeza abaganda abaffe bonna titemubuzaabuzibwa tebabalimba tebabateekamu ebyo ebiboozi eby'obusosoze we have a big mission
kakati echo ngachimaze kanjogere ku busoka echo katukomewo okirambule bulungi ente ekateeka ya busoka tuliku omulamu katono ino kati tuire n'ekigambo ekyo bwe tunaaba tukimaliriza awo tuli kujja butereevu ye muli mu masimu mwida kwogera ku niife wano mu pulogulaamu endabirwamu bakagwa abali kuwuliisaawo musinziire wonawona banaife abali ku Dalton Phone Center mwe bali kubaayo nga muwuliisa endabirwamu katwire nyabo eize wangula se
akatoneze ina anabasa fama tulimuchitu mtefe ekisemba yu kwe balikuwa yunga oulilisa yenda viru wangu ila chine chitu mtefe tujia ufogila kunimwe awali yabakagwa awali kutuulisa ndakuwa inamba dama simda ifeda avuli duziru msambu itanu hiviri munana mwenda ina munana mwenda ziru oba ziru isatu mwenda hiviri ikumina msambu atanu nandala ana na msambu ni kumida ukubita hivu ida ukubila ku ni kona lebo chagulanyi ino ukubila kunife mwenda viru wa mtuize ne chivu zote tulikuwebuza chagulanyi olina nteekateeka ki eri busoga n'eri abasoga wairoka ali kufulumya manifesto webaino baba mpozi era ndi mu studio ne manyinaze manjeri kye bakutika ne manyinaze Farida n'abatanzi bakulembeze bannaffe naye bo bava muno mu busoga busoga okusookera ddala njagala mu manyi bannange nti wano banji nyonyo baganda bange bentukako eyo eno bajita Garden of Eden banji nyonyo fetu tutakiraba kwetu kyo bana Uganda ne banji nyonyo bayi kwotinga Bible ne bogera ku mugga guno kuli great this great river Nile okufeeding ensi nayo na eranze kinuma nyo tiguno mugga gwina linya zungu guno mugga gwina kubera ne linyanga soga oshegera yes erabi ebintu imu byenzikiririza amazebe naba president ya beunyisa kuba lwachi ensi yo nayo neyogera ku river Nile eva wani busoga nga naye tebogera ku busoga tebogera ku jinja tebogera dinya lya Nile etu eriachira so guno omuga baina guita chira ne tuchi marketing kuba feba nanyini bago enu resource guvano busoga nga omuntu ne gosanze Jamaica agamba river chira lazima ensiyo nayo na tujiforce nge wachiro kokera echi gambo chimu echo rusoga kwa kuno mugabu bwana echo bakulembeze bafeke bana chogerako zeno barasi abanange bajiita eno jinja bajiita Jar Town lwachi kuba bujinja ye district tiyo kama Uganda esoka ne leta je ata barasi je bajitwalanga Jar so kati eno Jar City gwembera na basugo newe na bajamaika banange yo obana abalasta na ingo vude kwecho muganda wange njagalo manye nti wano ejinja ye district eyokuna mukuleta sente mu Uganda ngedilide Kampala ngedide ne wachiso ochegera jinja eno district e contributing ku GDP ya Uganda 2.4 trillion na ye jote benefiting chiche ntegeza nti busoga bwe mujogera ku jinja of course ilinga capital ya busoga ne busoga e contributing ze chinene nyo ku Uganda ne busoga yote funye mu ngayo ate inokufuna mu amasanyalaze gava wan uchegera meite gabunye mu busoga wonna ojja kulaba nti ebitundu bingi binyumira amasanyalaze okusingana ne gava so fe tulowooza nti busoga yonna yonna nga region eina okuba n'amasanyalaze ng'empeera kuba gava wano kati juzi basanyizaawo ekyobulambuzi kino ekiiro kyaffe ekya budagali naye busoga yo ebenefitinze etya kuba ekyo kibadde kyabulambuzi kyamaanyi nyo so tulowooza nti busoga eina okubeera n'amasanyalaze kuba ebadde n'amasanyalaze okuva mu 1937 nga wane busoga waliwo amasanyalaze naye embeera eyandibadde eyongera okuterera ate eyongera kwonooneka lwaki wakulembera mbi ate nammwe abantu bano mulina okumanya abakulembeze be mulonda ne mubagamba nti bino ebintu bagende babyogere kuba bye bituufu bye mwagala aliso okutunuulira nze ku mbeera gye ndaba eyo so twagala one jinja eddeko ku glory yayo gye yayina bone busoga sebu wavangawo talanta badaira yatufaako twakazika mukadde waffe Chris Nambago ukigera mukwano gwange nnyo Hakim Magumba eyo naye ali talanta ye busoga so tuina okurevivinga glory ya busoga
twagala industrial city eyabeera nga wano eddewo mu myaka gy'ensanvu nga tetunazaalibwa jinja yali emyansa bwete okitegeera njagala omanye tino jinja wano mu Uganda yali yokubiri okugiwa status ya municipality mu mwaka gwali gwadda nnyo mwaka gwali ni gwa 1956 mu 1956 jinja yafuka municipality ngedidi ya Kampala. Na ingu ngambo otia, kio kujifuola site, bajifude justi, mwaka guno. So, echo, mwino chibanja. Ze nchibalaze. Era mwenaba tuuliza baganda bangi. Njagala mmanye, timusani ila much more than you are given. Mchitegi ila mganda wangi. Ebyo, tuino bitu nulamu. Ensine mfunamu nga yu, so seate yu kubanga bajikama buka mingante. Busoka bajikama buka mingante. Neyo yetefunamu. Echichona titandikira. Era chigwera kubukulembeze. Bebe nebintu bietu ogerako. Era mwino biba anjaba na abantu abakulembeze abavenu. Kirungi mbalese nemba bateka maso. Bwemuna mulonda. Muja mugambo wayo mukulembeze wamwe. Yajanga wanonga tusubiza bintu. Lwaki tebitekewa mkola. Nebilala bingi muganda wange. Betuno kutereza. Okugeza. Ebyenjigiriza. Ebya wanumbusoga. Ebenji giriza, biwende njogende kumasomero getuwe gombanga, agata chariwa. Kabasoka koreji mwiri, oboteje ya somera. Ga kira koreji mutiki, gawanyange, ga namasagari koreji. Nse na ine chiroto, nganja kala nsomere ke namasagari koreji. Nene mwene ngamba, msifunye mkisa, mwula mbwanda kusomera namasagari. Na yo mwana wange nyino mtu alake namasagari. Nga basi za bana bena masagari zita ungazija ku National Theater o. Nafikia nukulingi za bana bena masagari. Nga ba performinga. Biba negombesa norusoga. Nga ba akabinyo katuchira bawa. Kugami na line sungu kutuwa rumana wange na masagari. Asomereko na ikatiku sobro kutuwa la yungana usa wazimu. So, wabula banti wala nzi sobola. Si wala muganda wange tetubu za buza. Standard ya yo baji sula deliberately. Lwachi, kuba bakulembeze bafete batu walayo bana babwe kusomera yo. Kuba bayagala buli kimu kigwe no tebadde mistake. This was an attack. Chali deliberate. So, ebi bitwagala okuzzaawo. Bitandika bitya ngoja wano n'ogamba abantu be busoka banange mu nonde njya bagondera kimwagala njya kikola. Sijja kugulirira bakulembeze be mulese bogere birala atenga mu mwagala birala era kiberebwe ekityo. Ebe nevi la labinji nyo. Of course, siri expert mbusonga. Nekati nzenjogera kubie manyi. Na hii mbanja gara, kubanga president, taina kubanti ya manyi bulichimu. Bienjogedeko, bie bitono. Ochegera. Na hii, hawa kule mbeze, hawa vano mbusonga. Betu kuatagana na bo. Bimutu wade, uwezi, na bo, kubwa kule mbeze. Iraba jakule itensonga zino, bazise kukuchi, bazise kumeza. Zikoleweko era mu consultation ya baby ntu bye twali twagala okola ki okumanya ngende busuga mbagambe buzibu bwawa nguli ki kiche mwagala tukole era tubiteke manifesto ekyo mukisomo bi munange president Museveni ne banenga kozesa police na amaje mukumenya amateeka yetemeso gele okwebuza ku bantu yesonga lwaki tuli wetu okay akasemba yometu je mu ba amasimu oba ye parliament okubalo wajingira omukubiriza wayo omufunye mu buzibu nga speaker wa parliament nga enamba esinga obunene mu parliament ya NRM omukubiriza wa parliament mama eri abasinga obungi nze senga wange kubanga nange ndi mwise nze ndi wa mbogo ate ne speaker wa mbogo in fact njagala n'omukubagiza bafirwa muganda wafe meja na antamu ya galo kubagiza na abantu kusoka kwa nabona kwenu na antamu ya linga sentamu nzeze sentamu mkula ganti feba momo ganda wange era boda yo back some 150-200 years feba momo yana zinzikiriza ntuino coming together fena so sifunye buzibu muspika nga ye kubo buzibu siye speaker era na ima nyiti akule mbelida mkasera kazi wenyo era nalabye nga chogeddeko hapo nane bamutunulira nga ninga zizo musango kubanga mu state of emergency yandi taking the over
okisigira kyengamba so sifunye buzibu mu speaker naye ate na ye wadde na ye muntu wa kitiibwa nnyo alina kubeera subjected ku bantu alina kubeera muweereza w'abantu talina kubeera boss alina kubeera servant nga ffenna abakulembeze bwetuli kale weebali nnyo honorable Robert Kyagulanyi Ssentamu mu Bobi Wine atuwuliriza tuli kujja mu masimu mbawa ine namba d'amasimu tuli live eno program teri recorded Tuli live naye era twasaliddwako ebweru wonna simanyi obufuna kigamba abantu ebweru wajuddewo polisi n'amagye naye n'abantu bangi nnyo bali wali naye at least tumanyi nti batuwuliriza era bitwogera babiwulira era babifuna bulungi nga tujja mu masimu tukitwale nti ebyokwemba wabiviira ku irala era wakaali w'endawulo buti ya Bobi Wine ni Kyagulanyi oba wabimala wabigaita nti n'ebirala tutambulira awo okola live scientifically muganda wange yeze Bobi Wine oba Bobi Wine wangu yagala bonzi jako yeze Bobi Wine ate kiringa bubuza basalirwa byowaayo bwewadda mu paliamenti obwaloya wabuvaako munange ndi muyimbi abantu abasinga bamanyi lwakuyimba era bwe tuli mala okununula eggwanga n'ensonza okuddamu okola omulimu gwange ogwo kuba mmanyi ogwo omulimu katonda yagumbaebivulu nze nakugambye Uganda egenda kubeera yakabi nnyo era gweoba oyagala nkulage nti kyasobola omuziki wetegeka ekivulo nkulageko Sigera, nze nakasemba yali nze oyinza okubala kuba wandaba nga nimbigere naye yali nze so omuziki nkyakukubira ddala nnyo era nkyabwengera obuyimba obulala naye ate obuyimba kati muziki wange talanta yange njagala gikozesa kwogera kituufu kubuulira abantu mazima kubabuusa na kubajjukiza nti basobola okukyusa embeera yaabwe bwe baba basazeewo kale atuliisa bitaawo ku namba daiffe damasi denkuwayo era kuba mu bufunze otukobera amayina newoosinziire bw'oleka ku rediyo olw'ebiseera ndakutoolaku aye kino mayina waatoola ku rediyo tusobole okuwuliziganya ng'otukobeire amayina niwe oli mukulu oli ku nabasa weebala okuwuliisa esebo mwami Shafik mwami Bobi Wine kubanga wabula buku mu bintu byona byona kaetutwine nempeereza ebeere bintu byali kwogera weebale kumutulereza ajatulereze kulakulana mu Uganda wano ok weebale ino mukulu batulamukize weebale kuwuliisa batulamukize abeeyo oli ku nabasa mukulu amayina niwe oli hello oli kumpewo amayina niwe osinziire mayina nenze waifamuzami okusinziire busia bebo kyembeire kuteesa weyanziza okutuleetera mwami Kyagulanyi mu studio era kuwuliriza n'ebigambo byatunonoire tusaba akakoma kutwinonola bwinonole wabula tusaba ate munkola era tunatujata munkola era tusiimye okuba nga yeye weireyo okumulwaniriza era tunatwewereyo okumulwaniriza ok weebale ino batulamukize ab'ebusia katugezeeko okuba mu bufunze twogereku n'abantu abatontono oli ku nabasa mukulu amayina niwe oli mukulu amayina niwe osinziire kali singa okutiisa abantu nayirala nga bakaire egaliikirira nti singa abitamu afuza atya abavubuka be obutaba mu mbeera mbi kubanga balimu okudyambu bwanawangula akalulu weebale nayita kwiramu mukulu tukobere ku amayina niwe osinziire oli ku nabasa
Amai na ni woli. Mukuru kende za ku radio tuulizi gani oba kutoleko. Nebaza okwida kwa mukuru wetu bumuganyi wetu ya nsa katonda ye bale wabula nkuba nti aibe atiyanga okusinziira ku butebenkevu obuna obubi obuli ku kitundu kyaife okusinziira Uganda yona yona nga okusinziira mwasi wano okusomozebwa kungi okusinziira gavumenti ya mwami pulezidenti na ni system yali kolesa ngakadi ekyeda wano yafu abantu baifamusa ayo okusinziira abantu obutebenkevu bwetulinabo tulikwenda kukulira masika wabula katonda atuambe aide anunula Uganda yaise n'omuntu wa wansi wabulido neyanziza. Okay, webali ino batulamukize webali kuliisa nabasa mukulu amaina niwe osinziire. Halo. Yes, buli kuna basa osinziire omwami Maganda. Yes, wali watyali bugabo. Webale kuulisa mukuru tukobere ku amaina niwe osinziire oli ku nabasa. Halo, amaina niwe oli? Yes, omwami Matia. Kale webali mukuru amaina niwe osinziire ndibuze abantu batono amaina niwe oli kale okutuweereza ninze kito sibi ole omwana owekiwani mukono tekano nkisa eyali amekinze eyali ayanaime ku nibobi waini oyo muntu ku muntu nayogera ku naye aye nkakasa basogabani wange nti oyo pulezidenti mwene naaba n'okuwabula kwendi kusaba okuwabula Bobi Wine oyo Mr. Kyagulanyi ensonga esooka mu kuwabula abantu abali ku ttiimu yaffe mu kunoonya obululu okugeza nga mwami Ruta Maguzi amala yavuma abasoga tidi oba abagendereire oba abatagendereire mpegaano ensonga eyingi mwami Bobi Wine Mr. Kyagulanyi tulijja mu kulonda kale ntebeeza nti okulondoola akali kulundi guno kujja kuba kuzibu ino ensonga eyo ajye teera atya nze nga ye ndowooza nti yankatuteese mu palamenti twagumingirizaaku tontono COVID-19 yaawo ne twalonda nga tulungi okulondoola akalulu. Kale webale kuulisa mukuru tukobere ku wena amaina niwe osinziire mbuze abantu bana tuide wano mu studio tusibe oli ku nabasa amaina niwe oli amaina mukuru niwe osinziire maina nde tebwabateesa kikusayi osinziire wa osinziire bugambo kendi saba MP wa ifo ya ate nga tulimu subira tuijamu akalulu aka presidenti kweza akone kukumye obwida ndabikuba wanshi eno tuivu vino amalwa alivyo embeera mbi
Okay, we were in no Batulam Kizzi Abbey. Mukuru Tobiru, Amaina, New Sinzi, Ruan Tavasa to Ben Zai, Oriku Napas Amaina, New Old. Late Wa Alaikum Salam. Mudeva, eh? There are no Amaina was in this Rajidin, Hangus in the Chibuku district. Uganda was a Ati akalulu wako yes akajire kubala tulimba ni mashirida parliament ni government esala wonti akalulu wako na kaino jamu maise aida chikolatia mse gere mwangu zaivan enamutumba. Ok wevali mwai mwangu zaivan watula mkizabe yu kansengi yu mtu mlazi oliku nabasa mkulu wa maina ni uoli yesevo. Yesevo Okay, we were in a way. Na tuwa ye chukuru ni laku keche Malawi. Mwami Chagulanyi, Mwami Isa Bidibisi Aga, ye singi umujinja no, akulamu Isa ino. Abuza anti, kuchigambo choyo gele, olaga anti mulino muku anumunji ino, ni honorable basalirwa, ni speaker wa parliament ya Uganda. Ya kanti singa, jema. Eva, eta hiyo wembira ya akoba anti mukolaga nili walaba kuwe kabi. Ochirina kuhuzi basari wajia kule mbira. Eda anti singa speaker wa parliament ya Uganda ilo kufu gani ya kuwa speaker omuwa akarulu. Echo chivayichibu zucha message evi ndi tunaviongeleza kujibuida. Eva, baba, kansu kenzi limu eche chibu zucha. Muna angeze siru ndena kamali. Agamba mu parliament kuwa speaker nti obo muwagira mu kiseera kino mu ngeri gy'olabye nga akubirizaamu olukiiko tulina amateeka gali very clear very clear nti bwebawawo state of emergency ate nze ndowooza state of emergency efaanana ngeno buli kigenda maaso mu Uganda kiraga tuli mu state of emergency singa tugoberera amateeka speaker yandibadde ali mu kugolola kati engoye ze za kutekinga over nga presidenti paka wana nonda uchige kwa manyiba na Uganda wajia kunonda so buge mge mateka wa gandhi wa de mga sina dambi buze wajia kutungira kwa ganda wa fe abonabu nabe kusembati ya bimbali we kutumba we tororo na we kutaleje na dalavo abanyigiri zivu abali mivu mchere na inga wali mkogwa muntobazi government yeko asambu untobazi na yenga ate wali muziwa ba investor batali banansi echo no chichamu echo bumbanga ze president echo ja kubeerawo of course binji binayo ngabe nagambi binandi akadu kuogerako kugeza umanya kayimba fumanya bayimbi tuisa message nyingi na kayimba kajime katumba wayimba training yoreke de chivuga jinja wabiranga u train wabiranga u railway connection itwalu zingabo soka teli connected ngudozo nafu mesi ngabu soge bade connected by road network and by railway network man eno yandi bade region ekula ku speed ya wakulu ati neguanga liandi funyemu na ye ebe wenaba avijau ebe wenaba tuagalu kuzao kati ngazize ku bibuze ebe mbuzidua
muganda wange omu yagambye nti kansubire ebintu sibyogera ku bogezi ya bikole okubulira amazima sawa zino sibula byogera ku bogezi paka ngompada akaluku ate n'obeeramu nawe ne webeereramu ne batakabba bwe nafuka president ogenda kulanga tukola kimu ku kimu kimu ku kimu kimu ku kimu waliwo omukadde waffe alaze obweraliikirivu tunakontrolinga tutya abavubuka abavubuka nga banyiivu nnyo tugenda bakontrolinga tutya tunakuma tutya emirembe muganda wange ekiteekawo emirembe gabeera mazima nabwenkanya abavubuka boolaba bayomba abavubuka boolaba ba kubanga kyebasigaza at least bo tebakutte mundu nga bamuseveni gwakola nga bavubuka tebanakasukira ku mayinja yes bemulugunya bwemulugunya so abavubuka abo tubawe amazima n'obwenkanya wabeerewo amazima wabeerewo obwenkanya awali amazima n'obwenkanya tewabulawo mirembe so wanabeerawo amazima n'obwenkanya ujja kulaba emirembe tetuli violent kiddamu era nsanyusa omu ku baganda baffe akubira essimu bwagambye tiyali naffe ebugiri si yoka ekyaddondo si yoka rukungiri si yoka ne wano wane jinja munnange tuli bantu ba mirembe sikerangako ku makya ne ngamba abantu mukole fujjo sikerangako ku makya ne ngamba abantu mukuba abantu no so ffe tuli bantu ba mirembe era tujja kusigala nga tuli bantu ba mirembe waliwo eyakubye essimu n'agamba lwaki tunaakola tutya ku nsonga y'abasoga okubasosola munnange kanziremu nkitaanya ekyo nti nze gw'olaba ate sigamba nti just connection eri nabasoga yokka nene buli wamu Katonda oba oli awo yannonda ng'akimanyi nze taata wange emyaka 14 egiyise bwe yali atuuma omwana wange erinnya yamubbula mu omu ku bajjajja bange bajjajjange abo baali wano Busoga era baamuziika Luwuka jjajjange nga bamuyita Sekayi nfuna bulungi mu bigiri emyaka egy'edda nga tukyali wamu nga tewaliwo nti bano beeno bano beeri okitegeera so emusayi gwange neno gye guli omwana wange bamutuma Sekayi nga bamutuma jjajja wange bwe baazika Luwuka Luwuka kiri mu Busoga so nze ng'omuntu siriimu yadde n'okuvvoola yadde n'okuzaala wa baganda bange ne bannyinaze abali e Busoga nzikiriza nti bannaffe abamu bamanyi okwogera mu njogera ejeregerera oba mu njogera evvoola amini Museveni yaleetawo enjogera egyesaagali yadda nakwogera evvoola Abasoga naye muganda wange ffe nga people power tuyina official spokesperson tuyina ne official channels zetwogereramu omuntu yenna yenna abayogedde ekigambo kye aba akyogedde ye ng'omuntu ffe nga aba people power tuwa nnyo ekitiibwa amawanga gonna gonna kuba tuli connected n'amawanga gonna gonna kyekyo ekifaananyi kya Uganda bambuziza mbere kiriya kuba abantu balina okubuzaabuzibwa ani ajja ani agenda okwesimbawo bannange nziramu ne nkigamba nga bwe nze nga nkigamba tinze nganzi nabagamba njagala kwesimbawo ttiimu yange ekisinde kya people power neba endosinga era ne mbagamba ngenda kwesimbawo saaka kikola kati nakikola omwaka gumu n'ekitundu oguyise ekitegera bwe twasooka okunominate oku